أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mkwani dizanyo gwe aliku bukede TV mtisera chino zoku kulamisane chila msa tisingulu nchi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nze Ibrahim Segirinya. Twin program dawa na kubukede TV. Sawa zirimuenda zinyini zisa kubuda chikangabu bili. Nzee misana mjukire program ya fiyachu sidua okuva kusawe mune chitundu lete kebwa musawa zino. Omuenda. Muli mtia mazo kulike misana mkulikeyo mwuzikti mwevali kusala. Mwevali kubanga mkuli mili mojo usiramu tusaba Allah akize biona. Mpozi njaga lombate kizanti program ya fene tusiwa kwa nafe. Aba Entebbe Girls School Entebbe Kigunga. Chojo kole chitu kimu bakubile kusimu. Otuwale ya bana ba P7 ya batude batuwale basomere Entebbe Girls. Besimu not msamu bili. Nya satu bili satu muenda nya. Nziramu 0-3-3-2 nya satu bili satu muenda nya. Oba not msamu not emu bili 0-3-2 mukaga mukaga. Not msamu not emu bili 0-3-2 mukaga mukaga. Ulabike nti oba tuki ya ba Entebbe Girls School Ekigunga. Emabega wa wechisawe chenyonyo. Oba airport, balina O ne Erevo. Ate, batuwala edini busiramu ungeni songa. Ne wakubade nama dini ya malala. Gasoblo genda. Chobo kula, kule chitu chimu. Tuwala yaba na basome. Aba sinia 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ona obatuwale basome Entebbe Girls. Aha. Unakuluwa lero, unakuluwa kutani. Tuchimanyi bulu nyi ntiluwe unaku. Bukede TV ya sala wakutuwa programu ya feno. Ya dawa ya galo kubako chotesa wandike chigambo dawa likiwa kabanga usindike ku 8-8-8-8 bagenda ku Facebook mwabali ku Facebook bobo ine kibuzo cha galo kusindika genda ku Bukede TV dawa Bukede TV ku Facebook dawa Bukede usindike kati ya kibuzo bo tugenda mukumulamu tusobola kudda ne bibuzo tubiddamu oba contribution hiyo na share ya kuba ajidamu studio siri nzeka ndi mne shei nuhu mzata bate hey. Kulida dawa mu Uganda shee nsajiso kulaba alhamdulillah assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh alhamdulillah abantu bakwagala alhamdulillah ateba tegeze nijo sali dena bikibyo babu masha Allah twagala tulabe kumulamu wa gwafinga bwetu kendo kulaba omulamu wa amaka amaka shee la musa tulaba uvunywa tufandikiyo a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد قال الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقال صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء صدق الرسول صلى الله عليه وسلم بانتو بفي أباليكو بكدي تي في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورباني مروي كلامسي تيميرين بنبزا الله جل جلاله واتنموي بزا Uyu Allah atukomezao na te mu programu yenu dawa oluvannyuma lwa kaseera akawanvu naye nga akaseera bwe kawanvu wamu mbeera seyagalidde wabula bubeera buvunaanyizibwa kuba kati ogenda okulaba ejjumaa eyayita eyabiri mu ennya jumeeri nagisaalira Bushenyi mu tawuni y'Ishaka basiraamu nengena ne mbalambulako ne mbalabako ne batereera ne basanyuka ate jumee yawedde Ate najisali de kubizinga bye buvuma kulinya feri iyo nantukayo bwe buvuna anyizibwa obwo ensonga twajiyingirire eno yokusoma obwa shekhe obwalimu naye buvunanyizibwa Allah jalla jalaluhu wajja okutubuza kati no
bwetutyo tufuluma kateera insha Allah nja kuddayo okongende kenyamitanga mubanga siriye wala mujume mwejja maase eyo insha Allah tusobola okubeeranga oludda olwa olweyo naluwo tulutambuzaako ekyokuyiga kyaffe ekyolwaleero insha Allah katukitandikeko ate tulikyongerezaako ku mulundi omulala nga bwe kiri nti kiwanvu tekisobola kubanga kigwayo mu programu emu oba bbiri oba ssatu oba nnya kubanga bwe bulamu tugenda kwogera ku nsonga ekwatagana ne amaka obufumbo n'amaka kubanga tusooka kukola bufumbo bwe mmala okukola obufumbo ne mmala obuteekawo ng'eddiini gy'osoma bw'ekulagira kubanga buli muntu awasa mu mbeera ye abasiraamu tuwasanga obusiraamu n'abalala ne bawasanga eddiini zaabwe zibagamba eriyo n'ebirala abalala bye bawasizaamu naye ffe ekitukwatako kyekyo ekyaffe ekyatuleetera oweekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwe mumaliriza okukola obufumbo ne mulyoka mutebenkeramu kye bayita amaka awo nno waliwo emirembe mingi newaakubadde nti obutonotono tebubulamu obuyuugumo tebubulamu naye ekyo tuteekwa kukikola kubanga abantu ogenda okuwulira nga enkola enkyamu gye balina ennaku zino yeey'okutiisa abantu ekintu bufumbo nebaga abaana bange ogenza okufumbirwa naye ne babagamba ebigambo bingi ate especially abakyala batiisa nnyo abaana obufumbo abakyala ne batuuka ne ku ddaala erituula n'abaana be bazadde be muzadde ne batandika obabuulira ebizibu byammwe bye muzze musanga mu bufumbo ebyo ebizibu tebiyinza kubulawo oba abamubuulira asobole okubanga naye mu future eke naye baako w'omukomya naye okumutegeeza kitammu omusajja nga kitammu oyo bwali omusajja omuzibu kitammu oyo yakwabadde akomawo yalinga akomawo wano ng'obudde bukya oluusi yasulanga ne mu kyalo kitammwe nankola alyoka nkuba emiggo ebyo abaana tebyetaaga kubategeeza ne mu bufumbo abantu tubategeezengako ebirungi ebiri mu bufumbo tuleme kubategeeza bizibu byereere tuleme kubategeeza mbirigo ze mubaddemu n'omwami n'omukyala mu bufumbo abantu kubanga ekyobufumbo obufumbo ng'obufumbo kirabo kyaveeri Allah subhanahu wataala adamu alaihi salaatu wassalaamu bw'amala Allah okumutonda n'amuteekawo yamubuuza kiki kyaba amukolera adamu naye teyali mubi yasaba kigambo mukyala nga tannasaba mmere tannasaba maali tannasaba ki gwe njagala ombuulira omuntu gwe baali boogeddeko nti gundi oyo talina ssente tekiri aba talina ssente mu nsi muno si bebasinga obungi naye baboogerako nti tebalina ssente naye omuntu atalina mukazi baga nti omusajja eyatutabula yagaana okuwasa ate okuwasa ne kidda nnyo eri abasajja olw'okuba tiffe tugenda ne tulumba abakyala ewaabwe ne tubasabayo ne babatuwa ne tubawasa n'obuvunaanyizibwa buno obw'obufumbo kyobula buli nnyo ku ffe ensi kati lwakuba nti egenda ekyuka bukyusi abavubuka ogenda n'obalaba kubukedde kuno ku lwomukaaga gataliko nfuufu awo nga tannatuuka awo kuva ku 3 kitundu naye ng'omuvubuka atudde wano n'agamba nze mwami Patrick gundi nze musitaafa gundi naye ndi wano noonya omukazi gwe naabeera naye ng'omukyala alina ssente alina kiki ebigambo ebyo byonna bya butaliimu nnyo ensonga omusajja mu mbeera yonna gy'olimu teweejeegula kutuuka ku ddaala eryo ekannyumira kuba ogenda n'otunuulira ebintu bingi by'obadde tosuubira nti mu nsimu ebiri n'abalala n'abakyala tubakubiriza ennyo bakyala baffe babeereko ku puroguraamu ako kapuroguraamu ako bakalabe akabanoonya abakyala bano balyoke bategere nti bwe mba ntudde wamuzaata kyengera bw'aba segirinya Ibrahimu yasalawo okumpasa kyengera so ajja kuva lyuyinga akafooka ako aleme kaleetamu muzannyo abakyala baprogramu eyo bateekwa okugibeerako ennyo bagirabe amanye nti nze bw'aba muzaata yasalawo n'ampasa okubeera ewa muzaata wano mu maka muno agage kinene nnyo babizannyiramu tebafa ku midaala gyabwe gya bufumbo n'otunuulira mwana omuwala yakula naawula naye ng'ali ku leediyo yeggyeeyo mukazi wattu ku televizion ategeeza nga bw'anoonya anoonya omwami ali siriyasi nagezaako n'abaana babiri naye omwami teyali siriyasi ffe bamuzaata abali siriyasi nga tubaawo omukyala gyakuzannyirako
basegiri nyabali siriasi ngomchala ja azanya zanya echi chifo mchala amanyenti bwe kamutanda na amara akisegu kamu na agenda abachirindiride takatono abalindiride chechifo takatono so embera yobufumbo Allah subhanahu wa ta'ala yakituwanga echo kirabo era tetuteekwa kubeera nga tuzanyira mu bufumbo tuteekwa okurespecting obufumbo both abachara na fabami abachara bwabasi abuzanyidemu ato mami yaleto muzimu kati omusajja kicha inzo kuiga mu ka program kali omusajja na yate kukubako byayiga binji na amanya nti ono omuchara gwali no uwe na echengera kubanga tuba nebizibu binji mu butonde nange mzata nine byange segiri nyoli ne bibyo budala ine bye Joseph ali ne bibye naye abachara batugumikira batugumikiriza kubizibu ebyo abachara ne batugumikiriza nabawu nagumira ebizibu bya mwe wone yasinzira gatali kufunaga nti gwe no bera no musaje miyaka musambu gafuka kubuli wecho cho kirapi omuchara nagumikiriza abasajja akuba susu kubulili abarulisa inzo kubira nga atamira na atamira najja na atana kamu chiyota mu chubulili najja na kuba susu kubulili na yo mchala na agumira ebintu ebyo ne bazala abana ne bakula ngo msajja alemedde ku mwenge ne buli lwasuro mwenge mutama ebyo byebiddirira so twagala kubiriza abantu kubira nti abantu tulina okuwasa abasajja tulina okufumbirwa abakazi eyo ye necha Allah tabaraka wa ta'ala bo yaliatu sunnatillahi fil khalqi yenteka teka Allah je yateka teka wu ye oda obo yagalo batera obo yagalo bato yagala ne wakubade no musilamu obufumbo bwawula mu mitendera ngina obesatu yogendo tubulira nga tukomye omu inshallah mpozi ali kubukede TV mtsera kino njagalo kutegeza nti Ntebe Girls School Ntebe yetu sako program ya fene ya dawa oja kubesimu bakubire simu batwali kubana besimu not msam biri nyasa tu bidi not msamsam bidi nyasa tu bidi satu muenda nya not msamsam bidi nyasa tu bidi satu muenda nya oba not msam not yem bidi not msam vu bidi mukaga mukaga not msam not yem bidi not msam vu bidi mukaga mukaga olabikenti otuka kuba kulembeze ba Ntebe Girls School basangibwa ekigungu emabega wa airport mpya airport mpya emabega wayo esomere liyo Ntebe Girls School mutwala abana basome dini ya Abusilamu basome naba madini amalala bonna mu batwale yo ate bayige ebyensi nono ensonga twagala tulabe emiteeko esatu seka jatu gambye obufumbo jebutekebwamu nenga tunagenda yo gwaina kyo yagala okubako kyoteesa genda ku dawa Bukede TV ku Facebook oandike kibuzo kyo obo oandike le contribution jyo yagala okuteeka ku dawa ngabo mukimanyi nti program ya feno yazidwa ya usawa zinokuva sawa mwenda paka mwenda chitundu nolwe songa yo mutule mukalire shemu zata mwalimu studio ababulire ku dini ya mwe atena ibintu ebilala ebibayamba mvulamu ubwensi katudeyo ewa shemu zata atubulire songa satu oba emiteke satu ejofumbo she alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam emiteeko esatu obeena abamanyi abamu bwe bagamba okuwasa kuyinza okubeera nga kwa teeka eri omuntu eri abantu ng'okuwasa gyali kya teeka oyo omuntu ye musajja atasobola kwekuuma nga cases tezigwa ku kyalo LC owulidde nze nange yabadde ankutte noli yakwata omukazi n'olulala alina gwe yakwata n'olulala balina gwe bamugagambulako nga naye ayagala mugadyambula owulidde oyo tumuganti okuwasa kuli teeka kya haraje kiri wajibu gyoli oteekwa kuwasera abo batowasiza tukutwali tukugalire omutendera gyeguli omutendera ogwokubiri okuwasa okuyinza okubeera nga kuli sunna gyoli ye muntu asobola okwekuuma ye muntu atalina bizibu nga bwaba alina omukyala alhamdulillah bwaba talina mukyala ayitojja musanga nga agenze okugendo okuyingirira byataasobole oyo tuganti okuwasa bwoba oyo asizza ojja kufunamu empeera naye tetukukaka okuwasa neebaayo omuntu ng'okuwasa kuli haraamu gyali era nga tulina mutunuulira nnyo kulaba nga yeekulubeeseza ku baana b'abanna okugenda okugamba nti abawasa nga tumuga nti va ku baana b'abandi okuwasa kuli haraamu gy'oli tekukkirizibwa oyo ye musajja one talina busobozi busobola kugulira mukazi kyakulya nga talina na wagenda musuza n'ekisembayo bwe eri abantu
nomugati kahadi bomugenda kusula wananga njanjagira omugole nchamteka kuwa ne wamkuru wange tusulewo ke miezi nge 3 Allah jakore nteka teka mase yeje tunasula oyo takirizwa ko uri tolina abantu batawanyiza mchibu salamu alaykum haji yebali sibu ha ne haji chemisana kiri munsa uyo chemisana change kiri munsa uyo udi wati okitadde muddi haji mbadde njagala kungoba mchibuga sawa 10 ne mulumwanze nakulese Eche misana achangi chiri munsa uyu haji. Nomugati eche misana wakitadde muddi. Olina gati haji mbadde njagala ngobe mchivuga. Nze gwe salise mchivuga nkugoba munti. Nga bwogenda okuwangala n'omwana w'abandi mu mbeera efaanagana bwe tuyokuwamba obuwambi abantu. Tugamba nti aha. Ekisemba yo kwecho kyebongera ku nga tolina mbavu. Sindi kanja ke my battle tenyweza with my bikondo tebiri ko muliro oh the guy ako kulubadula simanya special lubadula namba 2 lubadula namba mu a kastobira ngo oli muntu waza lubadula lubadulizo oliya oli msajja wa kuyigikiriza tulina sindi kanja ke tota wanya mwana wabano kubo mwana wabandi ajakolira ekinene mu makago ekitamukirizibwa akolere mu haramu obwo kutambula ayiza nokumaliza nga akufunide no mwana mulamba nga siwu kaligwe tugatota wanya abantu ebibadde ebiseere byonna mbadde mbiraba tota wanya abaana b'abantu gw'okuwasa kuli haramu joli n'olwensonga eyo kye tugamba nti bwe kuba ng'okuwasa bwe kutaba tulina okuwasa naye abantu okuwasa ekyali nsonga abantu bakyaganya okuwasa bakyayagala kufuna bingi bingi ogenja bijja luddawo kati twatandise embeera si ya dini si ya culture kahadi bwogenda okutunira culture y'abaganda gye manyiko akatonotono nti culture y'abaganda balina kye bayita okwanjula naye okwanjula okwa kiganda tekwalinganga kuno tebayanjuliranga mu bidaala mu tenti nga kakati abantu ze niraba nnyina z'abansinga obukulu nabalabanga nkyali muto nga bazze okwanjula naye nga abasajja bazze abagenyi batuula na mu ddiiro sukaali baamuleeteranga mu bibbo kale gwe gwali omulembe tewali agaana naye bino bye tuleeta n'otuuza abantu meeting za myezi 4 osaba ssente zagenda kuwasa ani yazikulani yakutuma Seka kutu wazisaba hako. Anakatununze na wasa wa mchara. Nga nekoli disente zangi. Satu zako kumiting. Uwa bada magari disente. Nina mkuru wange, mkwano wange. Haji wa mara takuweka wempe. Ye yampayo kusente. Nga mtowe. Ate nga mkwano wange. Nene nkuli chintu. Nechiba chamanji. Na yaba antuneo nyigira ataku wa sente. Umkazi wachi. Wachi wete kakubiota sovole. Echa aba antute kubate geza bagende uliomu. Weti kecho sovola. Leka kudira ntegenda gisiba ku gali. Nusubulayo jiteka ku gate okora kitali iyo. Esinga ne gali amanyi kati abavubuka abagenda okuwasa mulikirawo nogenda niyo yagala twala dining iyo twali TV iyo twali fridge iyo twali kuka otwali sofa set ani abikutumye. Seka okimanyi nti embeere eriwo kati basiramu be basinga okukola okwanyula okusinga sente. Ebali extravagant nyaba siramu nakati nno. Eyo culture ng'abaganda si yaffe. Ate ne mu ddiini feno mu busiraamu Allah yatamu ekintu kudubuuda. Era yagamba nti omuntu adubuuda muganda wa sitaani. Kashi ne bwaba waali ojja kukola ebirala abantu balaba enkya ali mu nnyumba ya muzigo gy'apangisa naye ate awaddeyo ssente ezenkana bwe zityo. Bana abazadde bambi nabo baagala abaana mu nfumbiriganwe mubeere bulungi. Naye embeera y'okuleeta ebintu ebyokwewanikawanika ebyo baga nti amalala ekigakulembera ki? Kigu. Era obufumbo bw'ekika ekyo kyobola nti tebuggwaamu bizibu. Mukole ekintu ekisaamusaamu. Kyo ekyo ekiyitibwa obufumbo. Ate no abantu okubeera temwegendereza abawala bakyala be mugenda kuwasa n'abakazi temwegendereza abasajja bagenda kubawasa kati obudde kikomutono obusigaddeyo soko babuulire ka abakyala begendereza ebintu abakyala begendereza ekigambo ekiyitibwa omusajja kikugenda okuwasa okufumbirwa n'omusajja wegendereze mukazi kikugenda okuwasa obusiraamu bwatuga nti omukyala bamuwasa lwa nsonga nnya tetujja kuzoogera olwaliro zimalayo olw'obudde naye emu ku nsonga nnya kuliko lihasabiha family omukyala mwava gotwala ono musajja yali amekamando omulamba yalimu okufiira mu nsike mundu tezamutta kazini nafuraga gye musikazini nafa akatayimbwa ngaakamukubye mukazi
kali no musajja munonga muzata ayinzo gano ngati muzata gutomura omusajja munene muwanvu yamfumbikiriza nagina nkaka katayimbwa kitegerekeka na yemo kazi ye yamukuba ateka tayimbwa omusajja na atafalandi mindi na atafwaki na afaka tayimbwa family ndala zibira mu ebizibu family ndala zibira mu wadde okigasotya kukiri kukirwa kukiri ogament family ekikwibo okireta kukiri ekyoli wakatayimbwa kakati kyenkugamba nti kakati kazini sajja watu naye yalonda kubo we yalonde kubo teyetegereza na kubo te talimanta atawaliyo ubange kubo te mumara kutwala budde kumanya ati mwanyina banyina bono bebani kangende mbavuze ko giba somera namanya tibwe batyo bafana te yabifwako yalonda kubo lye so obusiramu ne culture bitugano okulonde kubo ate ne kubo lironda ekubo lizibu nabagamba dda ekubo likumalira muwerere oronde kubo Friday evening ako otogenda ataba mukubo bana abara bina kuzi sibajiga kyono mukwata boti gafura no muvunga vunga no mukubawa kamukazi gokwa amara kulya maraundi niyetaga marugenda ko mugende ko mugeze wa ku afrikano bagwa asabe nkuko abone babange wabitibacha tebasalangana ku nkoko yeje ayagala chips chicken yemere je baagala namara okulya akuyawe 15 8 10 nomaliza no litwaleke kubone muwangala nalyo weekend muba mugenda okwaukana nomaro muwe mutwale ebiryo besa tuchiyo chigwako ala nabategeza dabo mweta byakusaga nemaga ndibwe batyaba wala era bwakubira mukwano gwereira hallo lera assalamu alaykum how are you ndi wano hodi nchali ne guy muzibu nyo guy ngenze ro mnyonyogero kakana mpadde mujye mu 20k kakati gwe zibize wali deto zibala 15 obo munana usabye chips chicken yolide byolide atogwo wala sibwa kusaga buli akasho buli nganga jagali bine byuma bya sukari guru teka kusasira atenga tiwali rwasonga rachika baka kusasira sike ka kuzala so atin sibera uyo musinze ndi musindala ibyo biri Uganda wano so chemba gamba nti abantu mwetegereze family mu mugendo okuwasa wetegereze edini yomwana ewabwe na yeye nyinyi ngo omuntu wetegereze bagamba nti ne wali dini hane dini ye wali jamali hano bulungi abavubuke nako zino baji batususeko obujiga napa abasajja abakade tuina abakazi abalungi neno tunulira omwana omulenzi nga kwanjulira mukazi we nugati banange mwazi kuono anamuza kubaraza ngo mutunulira gato mutegera na mutegera nugati bamu musiba ko busibi tebacha asobola kola choice akulaga omukazi n'akutabula nongati yoyo gwe gosimye nongati tata yono gwe nsimye era ono bw'otamuwasa bw'osimuwasa nfiirawo waakiri naye ng'olaba ekitta omwana nekikutabula so njagala mmalirize nga mbakubiriza abaana mbagamba nti okuwasa kwammwe mwetegereze nga mugenda okuwasa famire ze mugenda okuwasamu ekyokubiri mubeere nga bwe muba mugenda okuwasa mukole ebintu ebitegeerekeka ebitali byakwonoona extravagance embi Allah tajagala ne mmaliriza nga mbaga nti abavubuka mugende muwase muve mu bintu by'okwewulutalira mu bintu ebiva ebulaaya ebitali bya buvunaanyizibwa kati ebisiyago biraba naye efuuse issue siyaga nsonga naye nga byetaaga tutuule tubyogere nako eyo culture yaffe oba ddiini ki eyali eyogedde bayibuli tekkiriza era bwe bakubulira ekyafaayo kya nnabbi Luuti Luuti yali nnabbi enofe tumuyita nnabbi Luutu naye bayibuli ekubuulira bulungi nyo ekya Luuti ne Qur'ani nekubuulira nnabbi Luutu ogw'omulembe Katonda yaguzikiriza bisiyaga se bisiyaga kyetugandi buli memba wa palamenti yenna ayagala okwepampalika nti bagenda biteesaako fene waffe tubalindiridde buli owa palamenti yeyagamba nti ekisiyaga simanya tugira ajja tugwako si culture yaffe ng'abafirika ate si ddiini zaffe era ngaffe abantu ba Katonda so tugamba nti mu butawasa gwesenga nawe taatawo yali mu bisiyaga baali kuzadde tebasobola kuzaala so efamiro okubaawo tulina kubeera ng'abasajja tuwasa abakyala so si bisiyaga famire zikumalamu amaanyi n'olaba omusajja nga munene mugagga yafudde yalisa abaana babiri kuba n'enzaala eyo yennyini etali ya buvunaanyiza abaana babiri basatu naye abafirika si yaffe omusajja omufirika aggumira bakyala aggumira n'abaana oteekewo nti muzaata tonamenti nga basobola okukola eno ttiimu n'eno ttiimu n'oteekawo n'ekikopo nga bonna baana bo toyina gw'ojje bweru
substitute batule ku butebe nga webali bonna muzata product exactly never substitute oyo yaitibwa omusajja omufirika ate bwe yali badde omusajja omusiraamu ye bwasanira ddala okubeera agamba anyumirwa nnyo bigambo byoyogera alhamdulillah amina kali seka obadde oyogera ku kya tournament nga tumaliza mu dakika ng'emu ne kugamba nti ng'omusajja omufirika yoyo nti ekireese abantu kugamba nze saagala kuzaala baana bangi saagala biki biki buli lw'otayagala ebyo olina gy'olaga kubanga naawe singa taata wo teyabazaala temwandibaddewo naye omusajja mukulu yali mugagga omusajja yamaliriza ng'azadde abaana be bwe yazaala abaana yazaala omwana omulenzi omu n'omuwala omu n'amaliriza nga yagenda okufa ng'omwana alese ow'obulenzi omu ng'omwana ge nga waabisiyaga omuntu omu gw'otagenda omuntu omu gwe sijja kwogera yalina ne ssente ze n'azaala abaana babiri omu muwala omu mulenzi yagenda okufa bagenda okugyayo ekiraamo ng'omulenzi otomatikale y'alina okubeera omusikaawe omusika bagenda okumwetooloola nga ge musajja waabisiyaga kakati famire egenda kuba awaawo n'omulenzi omuwala bw'anaaba azadde ayinza kuzaala abaana badde sayidi eri aye naye ayinza okwagala naye abeere mulenzi naye ayagala bakazi banne kakati n'omulenzi wuuyo naye ebisiyaga tebizaala baana ebisiyaga tebimala kyetaago kya musajja kyayagala ku mukazi so tukubiriza abakulembeze nti ensonga bisiyaga muteekwa mugisalewo omulundi gumu nti ebisiyaga haraamu bibi birimu obulwadde n'ebirala mugende muwase bakyala bammwe tolaba wano muswati muswati eswaziland kati alina 12 13 ye bamuleetera ne babuleeta obwokyalo bwonna bwonna obuwala bw'amabeere gali bweru gonna ttutu ne babuyisaawo n'alonda mukalonze ako ne bakatwala ate n'alinda omwaka ogwensonga eyo njagala mmalirize nga nziramu nate okubeebaza gamba mbasuubiza nti inshaallah leero sijja kkeere wabbanga ddene okukomawo nja kuddanga bukyali omulamwa guno tuteeka ogukolako puroguraamu eziwerera ddala nga 4 oba 5 tusobole okumanya obufumbo nabutya okuwasa nabutya bwe tunywera bwe tutereera mu bufumbo bwaffe inshaallahu taala amina n'olwensonga enjagala bategeeza nga shee bwamaliriza nti Ntebe Girls School be basponsoringa puroguraamu yaffe eno tukola ekintu kimu twalayo abaana basome basome eddiini busiraamu basome ebyensi basome n'ebintu ebirala basome obuntu bulamu empisa bwessimu 0-2-3-2-3-9 0-2-3-2-3-9 oba 0-7-2-2-6-6 0-7-2-2-6-6 Ntebe Girls School abasangibwa ekigungu emabega wa ekisaawe ky'ennyonyi Ntebe baina o ne elevo katulaba kano lw'okutaano olujja essaawa 9 paka 9 kitundu bada Ibrahim Segirinya neshe nuku muzata batte ng'ono yakulira daawa mu Uganda assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salaam warahma fiikum a'udhu billahi minash shaitaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim